abagalwa mukama waffe yeebazibwe basebo ne banyabo abagala ekigambo kya Katonda kano ke kaseera okuyiga ku kigambo kya Katonda nate njagala okusooka okubajjukiza ebyawandiikibwa ebitukuvu nti yetabaaza emulisiza ebigere byaffe n'ekkubo lyaffe mu lugendo olugenda mu ggulu tuli ku mulamwa omunene omukulu ogugamba nti obubaka bw'abamalayika abasatu obubaka bw'abamalayika abasatu busangibwa mu kitabo kyakubikkulirwa essuula 14 olunyiriri okutandikira ku lw'omukaago okutuusa ku lw'13 era obubaka obwo bukulu nnyo gye tuli naddala ffe abali mu mulembe ogukomererayo mu kiseera ky'enkomerero era njagala bategeeza nti obwo bubaka butuukaŋŋana bulungi nnyo ddala n'ekiseera kyaffe y'ensonga lwaki tulina okubuyigako twatandikira ku bubaka bwa malayika asooka mu katundu akasooka akaali kagamba nti enjiri ey'emirembe n'emirembe twalaba nti mu bubaka bwa malayika asooka mwogerwamu ekigambo kino nti enjiri ey'emirembe n'emirembe ne tukizuula mu Bayibuli nti obwo bubaka enjiri ey'emirembe n'emirembe bweyogerako ye Yesu Kristo. Yesu Kristo y'enjiri ey'emirembe n'emirembe eri olulyo lwa Adamu okuva omuntu nga amaze okwonoona. N'olwekyo enjiri ey'emirembe n'emirembe eyo yatulaga nti obulokozi bw'omuntu okuva ekibirwe kyatujjira buli mu Yesu Kristo ye yekka. Era ye yekka y'ayinza okusonyiwa ebibi n'okuggyawo tawankana n'okubonaabona okuva ku kibi era n'atulaga nti essuubi lyaffe eddamu liri mu ye yekka. N'olwekyo abooluganda abaagalwa twakubirizibwa nti ky'ekiseera okwenenya n'okudda obuggya mu kiseera kino ekikomererayo obubaka bwa malayika asooka butulaga nti tulina okwaniriza Yesu Kristo ng'omulokozi waffe era nga mukama waffe afuga obulamu bwaffe era atuteekerateekera okubeera naye mu bwakabaka obw'omu ggulu. Kaakano tugenda kuyiga akatundu akookubiri mu bubaka bwa malayika asooka nga tutunuulira ate ennyiriri eziddako ezoogera nti mutye Katonda mumuwe ekitiibwa mumusinze. Era ekyo ky'ekyokuyiga kyaffe kiina omutwe ogugamba nti mutye Katonda mumuwe ekitiibwa mumusinze nga titunagenda mu maaso katusooke tusabe. Oli mutukuvu Katonda nannyini ggulu n'ensi omutonzi wa byonna tukweyanziza nnyo nnyini ddala olw'omukisa gw'otuwadde okuyiga ku kigambo kyo. N'olwaleero tukomyewo taata mu mulamwa gwaffe guli ogwogera ku bubaka bw'abamalayika abasatu. Tukyali ku bubaka bwa malayika asooka era olwayo tugenda kuyiga akatundu akookubiri akoogera ku nsonga ey'okutya okuwa ekitiibwa n'okusinzanga. Naye ebigambo bino tetuyinza kubinnyonnyola ffe mu magezi gaffe ag'obuntu wabula twesigamye ku ggwe nannyini magezi nannyini kutegeera. Tuwa omukisa Mukama, tuwa omukisa ogw'okutegeera n'okunnyonnyoka ekigambo kyo ate obulamu bwaffe tubuweeyo gy'oli otuteekereteekere obwakabaka obugenda okujja n'okububeeramu emirembe n'emirembe kubanga tusabye nga tuyita mu linnya eddungi erya Yesu Kristo. Amiina. Omwagalwa ampuliriza, mu kitabo kyaffe ekyakubikkulirwa essuula 14 bwe tutunula ku lunyiriri olw'omusanvu we wali ebigambo ku katundu akaddako Pati A twagiraba ng'ayogera n'eddoboozi ddene nti mutye Katonda mumuwe ekitiibwa kubanga ekiseera ky'omusango gwe kituuse mumusinze yakola eggulu n'ensi n'ennyanja n'ensolo z'amazzi. Obubaka bwa malayika asooka buyita era bukoowoola abantu okutya Katonda okumuwa ekitiibwa n'okumusinzanga. N'olwekyo tugenda kutunuulira paati eno ey'okubiri ng'eyogera ku bintu bino ebisatu okutya Katonda okumuwa ekitiibwa n'okumusinza. Baganda bange ebyawandiikibwa binnyonnyola bitya okutya Katonda era okutya Katonda kye ki? Bw'osoma mu ngero essuula ey'omunaana olunyiriri lw'13 wagamba nti okutya Mukama kwe kukyawa obubi. Engero
esula 8 olinyolwe 13 batugamba anti okutya mukama kwe kuchawa obubi. Nolwekyo muganda wange njagala wetegereze kigambo kino. Okutya mukama kwe kuchawa obubi batya. Ebyawandikibwa byeyongera okutulaga nti ekibi bwe bujeemu. Bosoma mu baluwa esooka eya Yokaana esula 3 olunyiriri olw'okuna okusinziira ku byawandiikibwa ebitukuvu ebyo Yokaana bye yawandiika nga amulisiddwa Omwoyo Omutukuvu yagamba nti buli muntu yenna akola ekibi akola n'obujeemu era ekibi bwe bujeemu. Ekibi bwe bujeemu era okujeema bwe butaba na buwulize. Obutaba na buwulize kwe kujeema. Nolwekyo wano tulaba nti ekibi kujeema. Tosobola kujeema awatali mateeka. Awatali teeka tewali bujeemu. Obutali buwulize bubaawo nga waliwo teeka erimenyeddwa oba lyotatereezezza. Nolwekyo okusinziira ku mateeka ga Katonda 10 agayimiridde ku musingi gw'obutuukirivu n'obutukuvu bwa Yakuwa Katonda yatonda eggulu n'ensi. Amateeka ago gatukubiriza okuba abawulize n'okugagonderanga gonna. Era amateeka ga Katonda bwe tumenya newankubadde nga limuli yokka lye twonoonye tuba tujeemye era obujeemu obwo kye kibi. Kati ebyawandiikibwa bitugamba nti tulina okutya Katonda, tulina okumuwa ekitiibwa, tulina n'okumusinzanga. Tulabye nti okutya Katonda kintu kikulu nnyo. Era okutya mukama kwe kuchawa obubi. Era ekibi tukirabye nti kwe kujeema, ate kuba kujeemera mateeka ga Katonda. Njagala bategeeza kino nti okutya Katonda kugattira wamu okussaamu Katonda ekitiibwa era n'okumusinza. Mujje tusinze, tuvuname, tufukamire mu maaso ga mukama omutonzi waffe. Zaburi 95 nyirolo mukaga. Bible yetugambye nti mujje tusinze, tuvuname, tufukamire mu maaso ga mukama omutonzi waffe. Omuddu wa mukama Daudi bwe yalinga ayogera ebigambo bino yali alaga nti okusinza, okuvunama, okufukamira mu maaso ga mukama kintu kya kitiibwa. Era ensi zonna ziyitibwa okufukamirira Katonda, okumuvunamira era n'okumusinzanga nga tumusaba. Mu buli mbeera Kabakuku esula 2 olunyiro lwa 2 Bayibuli eyongera okutulambika engeri kije tuyina okusinzaamu Katonda. Yagamba nti naye mukama ali mu yeekaalu ye entukuvu ensi zonna zibunire mu maaso ge. Baganda bange abaagalwa, okubunira kitegeeza kusirika. Mukama ali mu yeekaalu ye entukuvu. Bangi balowooza nti yeekaalu eno ze kanisa zetuzimba ku nsi kuno. Ye kitufu ekanisa zetuzimba ku nsi kuno ziyitibwa yeekaalu ya mukama. Naye ekigambo kino kitegeeza yeekaalu eri ey'omuggulu Katonda mwatuula era wasinziira ng'atunuulira buli kikolwa kyonna ekiri ku nsi kuno. Kyava Bayibuli omuddu wa mukama Kabakuku agamba nti okuyita mu Bayibuli nti naye mukama ng'ali mu watukuvu we ensi zonna zibunire. Ensi zonna ziyina okutya n'okussaamu ekitiibwa Katonda. Lwaki obubaka buno butuukaŋŋana n'ekiseera ky'omulembe guno? Kubanga abantu baweebudde ekitiibwa kya Katonda, abantu bajjemu Katonda ekitiibwa. Abantu bajjemu Katonda ekitiibwa mu maka ne mu bufumbo, abantu bajjemu Katonda ekitiibwa mu mirimu gyabwe, abantu bajjemu Katonda mu ngeri y'okumusinza nga basinze ebitasinzibwa. Bosoma mu kyamateeka esula 13 olunyiriri olw'okuna Bayibuli etulambika bulungi ng'egamba nti munaatambulanga okugoberera mukama Katonda wammwe ne mwekuumanga ebiragiro bye ne muwuliranga eddoboozi lye era munaamuweerezanga ne mwegattanga naye. Ooluganda omulungi ampuliriza, Bayibuli egambye nti munaatambulanga ne Katonda, munaamuweerezanga, munaamussangamu ekitiibwa, munaamuwuliranga. Ebyo y'enjiri ey'obubaka Bayibuli bw'ekomyawo mu mulembe gwaffe mu ngeri y'obubaka bwa bamalayika abasatu. Malayika asooka ng'atukubiriza okuwa Katonda ekitiibwa, okumutya n'okumusinzanga kubanga
ekiseera ky'omusango gwe kituuse. Katonda nga ayima mu ggulu ayimirira ne yeetegereza ensi zonna, buli muntu omugagga n'omwavu, eyasoma n'ataasoma, omukulu n'omuto, omukulembeze n'atali mukulembeze. Katonda yeetegereza omuntu yenna era atunuulira okufumiitiriza n'okulowooza kw'abantu, engeri gye kwayonoonebwa ennaku n'ejjula omutima gwa Katonda. Njagala okutegeeza nti eggulu lijjula ennaku olw'ekitonde omuntu, kubanga abantu baweebuula Katonda ne bamuggyamu ekitiibwa kye, basinze ebitasinzibwa. Weewuunye omuntu Katonda gwe yatonda n'amulagira nti nedda, ono ye mukyala wo era ono ye wuwo olubeerera, kyanaava ng'aleka kitaawe ne nnyina n'abeeranga ne mukazi we. Naye omuntu ye n'atunuulira ekintu ekyo n'akiweebula n'atakiraba nga kya kitiibwa, omusajja n'agamba n'okwegatta n'omusajja munnange, okwo kwe kuggyamu Katonda ekitiibwa. Era obubaka bwa malayika asooka butuyita okukomawo ku musingi Katonda gwe yatuteerawo bwe yali ng'atutonda. Wali olabyeko embuzi ensajja erinyira ensajja, naye omuntu kimutuuseeko ate ne kiteekebwanga ne mu mateeka, bannamateeka ne batuula ne bakubagana empawo ebirowoozo ne biweebwayo nga balowooza ddala kya nsonga omusajja okwetaba ne musajja munne mu kitanda. Endiga yali ekikozeeko, bamwali mulabyeko ekinyonyi ekikikola. Ebitonde byonna biyinza okuba ebiwulize eri Katonda, naye omuntu nakkiriza n'ajeema, mujeemulukukire Katonda wammwe bwe bubaka bwa malayika asooka. Abooluganda, Setaani akimanyi bulungi nti abasinze ebifaananyi ku nkomerero baakuzikirira nga bwe kiri eri aboonoonyi bonna. Era obubaka bwa malayika asooka butuyita okwewala okusinzanga ebifaananyi, kubanga Bayibuli egambye nti mumutye, mumuwe ekitiibwa, mumusinze oyo eyakola eggulu n'ensi n'ennyanja n'ensulo z'amazzi. Bw'osoma mu kubikkulu essuula 21 olunyiriri olw'omunaana wagamba nti, naye abati n'abatakkiriza n'abagwagwa n'abasi n'abenzi n'abalogo n'abasinza ebifaananyi n'abalimba bonna, omugabo gwabwe gulibeera mu nnyanja eyaka n'omuliro n'ekibiriiti, kwe kufa okwokubiri. Abasinza ebifaananyi wano boogerwako wamu n'abati, boogerwako wamu n'abagwagwa, boogerwa wamu n'abatakkiriza, abenzi n'abalogo. Abo babalibwa mu ttuluba lyerimu nti bagenda kusuulibwa mu nnyanja eyaka awamu n'ekibiriiti, kwe kufa okw'omulundi ogwokubiri. Bantu bameka abasinza ebifaananyi nga babyeyambisa mu kusinza kwabwe, nga balowooza nti okwo kwe kusinza? Bantu bameka abafukaamirira ebifaananyi, ebibumbe, ebibajje, nga balowooza nti bibayambako okutabagana ne Katonda? Naye Bayibuli egambye nti abo bonna abafukaamirira ebifaananyi, abo bonna abasinza ebifaananyi mu ngeri y'emu, n'abalogo, n'abenzi, n'abatakkiriza, n'abalimba, bonna babalibwa mu ttuluba ly'emu nti bajeemu, era bonna baakookebwa mu nnyanja eyaka awamu n'ekibiriiti, kwe kufuuka omulundi ogwokubiri. Okwo kwe kuzikirira okw'emirembe n'emirembe. Bangi babuzaabuzibwa bannamadiini abali mu byenfuna byabwe. Bangi bagenda ne basinza mu nsinza etakkirizibwa Bayibuli. Muddeeyo ku musingi gwa Bayibuli, muyige Bayibuli abooluganda. Muddeeyo musome ebyawandiikibwa ebitukuvu, mufuuke abakristaayo abaddala. Edda mu biseera by'Abaisirayiri ab'edda, Katonda ng'alonda Ibulayimu, abantu baali bava ku Katonda nga basinza miti, abalala nga basinza mayinja, abalala nga basinza njuba, abalala nga basinza munyeenya, abalala nga basinza mwezi. Katonda ne yeeroboza Ibulayimu n'amugamba, jangu kutwale mu nsi gye ndikulaga, ng'ayagala kwawula abo aboonoonya abajeemu kwabo abagenda okufuuka olulyo lw'abaana ba Katonda. N'amugamba nti ndikuwa omukisa era olifuuka mukisa. Naye okusinza kwa Ibulayimu kwali kulina okwawukanako n'okusinza kw'abantu b'eyo mu biseera ebyo. Olwaleero tulina okusinza okw'okubula, abantu babuze.
Na ye Katonda akuyita nti komawo ku musingi ogw'okusinza okw'amazima. Tumusinze oyo yakola eggulu n'ensi n'ennyanja n'ensulo z'amazzi. Tumuwe ekitiibwa, tumutye. Okutya Katonda tulabye nti kwe kukyawa obubi. Ekibi kyeki bwe bujeemu okujeemera amateeka ga Katonda. Bw'osoma mu bbaluwa esooka ey'Abakolinso essuula 6 olunyiriri olw'omwenda n'olw'ekkumi, Bayibuli etulambika bulungi ng'egamba nti oba temumanyi ng'abatali batuukirivu tebalisikira bwakabaka bwa Katonda, temulimbibwanga newankubadde abakaba, newankubadde abasinza ebifaananyi, newankubadde abenzi, newankubadde abafuuka abakazi, newankubadde abali ebisiyaga, newankubadde ababbi, newankubadde abeegombi, newankubadde abatamiivu, newankubadde abavumi, newankubadde abanyazi, tebalisikira bwakabaka bwa Katonda. Abantu baweebudde ekitiibwa kya Katonda mu ngeri yeemu, nga edda Ibulayimu nga tannalondebwa ensi bwe yali mu Mesopotamia, ensi ey'Abakaludaaya abasinzanga ebikole n'ebitonde mu kifo ky'okusinza omutonzi eyabitonda era eyabikola. Bayibuli egambye nti temulimbibwanga abakaba n'abenzi, abasinza ebifaananyi, abo bonna abeefuula abakazi. Olwaleero abasajja beefuula abakazi n'abakazi ne beefuula abasajja. Kyannaku era kitalu. Batugambye nti n'abo abalya ebisiyaga, abaliba ebisiyaga banoonya eddembe lyabwe, banoonya okuwolerezebwa n'okwogerwako. Naye Bayibuli egambye nti abo bonna awamu n'ababbi tebalisikira bwakabaka bwa Katonda. Kati gwe munaddiini atuula ku mmeeza n'ogamba nti omuntu alya ebisiyaga ye bwatyo bwe yatondebwa, sooka olowooze nnyo Bayibuli gy'osoma era gy'obikulira abantu. Gwalwanirira eddembe ly'obusiyazi ng'ogamba nti anti bo munange homonizi zaabwe zibalagira kukola bwe batyo. Njagala olowooze Katonda eyatonda eggulu n'ensi oba omulowooza nga musiru, eyatonda Adamu ne Kaawa n'agamba nti kamukolera omubeezi era bazaale baale ensi ejjule abantu. Mulowooza abantu abagenda nga bakyusa Katonda bye yakola ne bye yalagira bagenda kuwunzikira wa era gwe abagoberera olagawa? Lwaki ebyawandiikibwa bituyita okutya Katonda n'okumusinza? Bayibuli ekirambika bulungi. Isaaya esuula 43 olunyiriri olw'ekkumi n'olumu lugamba nti nze mwene nze Mukama so tewali mulokozi wabula nze. Bayibuli etugambye nti nze mwene nze Mukama so tewali mulokozi wabula nze. Eyo y'ensonga enkulu lwaki tulina okusinza Katonda. Ekifaananyi ky'ofukaamira kisobola okununula, ekifaananyi ky'osinza kisobola okulokola, ejjinja ly'ogenda n'ofukaamira liyinza okutaasa, omuti gw'ogenda n'otuulako guyinza okuyamba, ebijja by'abajjajjabo by'ogenda n'otuulako n'ofumiitiriza okufumiitiriza okw'ekibi birina kye biyinza okuyamba. Bayibuli terina kyekkiriza mu ebyo. Bayibuli etugambye nti tutye Katonda, tumutye, tumuwe ekitiibwa, tumusinze eyakola eggulu n'ensi n'ennyanja n'ensolo z'amazzi. Isaaya esuula 4 olw'omukaaga n'olw'omusanvu batugamba nti bw'atyo bw'ayogera Mukama kabaka wa Isirayiri era omununuzi wo, Mukama ow'Eggye, nti nze ndi wa lubereberye era nze ndi wa komerero, so tewali Katonda wabula nze, era ani nga nze aliyita n'akibuulira n'akinteekerateekera naso kasookedde enzizaawo eggwanga ery'edda n'ebyo ebijja okujja n'ebyo ebiribaawo babibuulire. Ani alinga Katonda? Ani alinga Mukama Katonda ow'Eggye, oyo eyalagira ebire ne bitambulira mu bbanga, eggulu n'obwengula ne bibeerawo awatali mpagi, ensi ne yeetooloola nga teyina magulu geetambulirako? Ani alunda endogoyi n'ente n'endiga n'abibeesaawo ate n'abeesaawo ebyo ebibeera mu bibira ne mu nsiko? N'otunuulira embogo, n'otunuulira empologoma,
n'otunuulira obumyu, n'otunuulira empeewo, n'otunuulira obusolo obwebika ebyenjawulo, n'otunuulira ebinyonyi, n'otunuulira obumuli n'emiddo, emiti eminene ennyo n'obuti obutini, n'otunuulira ebintu Katonda bye yatonda ebyenjawulo byakuuma era byalabirira buli lunaku. Ani alinga ye? Ani alimufaanana? Ani ayinza okumulaga nti wano wasobya? Omuntu kitonde kya kyewuunyo nnyo. Katonda bwe yamutonda yamuwa amagezi n'okutegeera okusukkuluma ku bitonde ebirala byonna. Naye omuntu amagezi ago agakozesezza okwonoona ate n'okujeema. Bayibuli egamba bulungi bweti, Isaya 5:10-12. Bayibuli etugamba bulungi nti, bwatyo bwayogera Mukama omutukuvu wa Isirayiri era omulokozi wo nti, mumbuuze ebigambo ebigenda okujja, eby'abatabani bange n'eby'omulimu gw'engalo zange mundagire. Nakola ensi n'entondera abantu mu yo. Nze engalo zange nabamba eggulu n'ejje lyalyo lyonna nze naliragira. Ani ayinza okufaanana ono? Kyetuva tuyitibwa okusinza Katonda n'okumuwa ekitiibwa kubanga teryamufaanana. Bayibuli etugamba bulungi nti, Katonda omukozi ow'ebyamagero, Katonda eyateekawo era ajjawo, emirimu gy'engalo ze gya kitiibwa era tetuyinza gikyusaako wadde n'akatono. Gw'omusajja agenda ne weefuula omukazi, Bayibuli kyeveevaayo ng'etugamba nti Katonda omulimu gwe gwe yakola gwa kitiibwa. Gw'omukazi agenda ne yeefuula omusajja, Bayibuli ekugamba nti omulimu gwa Katonda gwa kitiibwa. Era mu kuwa Katonda ekitiibwa mulimu okuleka ne tusigala nga bwe tuli, nga bwe yatutonda, ne tukkiriza nti bwatyo bwe yasalawo era tumuwa ekitiibwa olw'ekyo. Naye bw'ogenda ne weekyusa ne weekuba eddagala erikyusa hormones zo, oba oweebudde ekitiibwa kya Katonda era oba oli mu kumuwakanya nti kye yakola si kya magezi. Bayibuli evaayo n'obubaka bwa malayika asooka nti mumuwe ekitiibwa, ate obubaka butuukaŋŋana n'emirembe gino gye tulimu egikomererayo, kubanga abantu baagala okukyusa Katonda by'atakyusa. Oli mukazi oyagala ofuuka omusajja? Oli musajja oyagala ofuuka omukazi? Ekyo wakijjawa? Oyagala okulwanyisa Katonda kye yakola? Kale lwanagana ne Katonda ojja kulaba. Omuntu atatya Katonda si wange. Era Bayibuli egamba nti okutya Mukama amagezi mwe gasookera. Kitegeeza abantu bonna bwe baba balwanyisa ebyo Katonda bye yalagira, baba bafuusa abasirusiru era n'okukirawo. Ani yalagira amazzi okukulukuta? Ani yalagira ennyanja zibeewo? Ani yalagira omugga Kiyira okuyita mu Lake Victoria amazzi gaago nga geefaanana gokka nga tegasobola kwetabula n'ag'ennyanja eyo? Mugezigezi kye yalagira ekintu ekyo? Bayibuli egambye n'olwekyo temusinza mugogo, n'olwekyo temusinza nnyanja eyo kubanga erabika ng'ekyamagero, wabula mumusinza oyo eyatonda eggulu n'ensi n'ennyanja. Ani yatonda emiti egirina ekikula ekyewuunyisa eminene nnyo ddala gy'otasobola na kumalayo? Olwo tulina kusinza miti egyo oba tulina kusinza oyo yagitonda? Ani yalagira amayinja amalungi gabeere ku nsozi era nga galina empuku ezeewuunyisa ezibeeramu ebintu ebitali bimu? Ezo empuku mwe tulina okuyingira nga tusinza amayinja ago oba tulina kusinza eyagateekawo? Era Bayibuli etubuuza nti munanfaananya n'ani? Ani gwe tufaanana gwe muyinza okugamba nti alinga Katonda? Lwaki ebyawandiikibwa bituyita okutya Katonda n'okumusinza kintu kye tuliko? Bw'osoma mu Zabbuli 9:5 olunyiriri olw'okusatu okutuusa ku lw'omukaaga, Bayibuli etulambika bulungi ng'egamba nti,
Kubanga Mukama ye Katonda omukulu era Kabaka omukulu asinga bakatonda bonna. Enkonko z'ensi ziri mu mukono gwe, n'entikko z'ensozi nazo zize. Ennyanja yiye era yagikola, n'emikono gye gye gyabumba olukalu. Mujje tumusinze, tuvuname, tufukamire mu maaso ga Mukama omutonzi waffe, kubanga ye Katonda waffe. Naffe tuli bantu battale lye era endigezo mu mukono gwe. Leero obanga munaawulira eddoboozi lye, kitiibwa kya Mukama. Bayibuli egambye nti oba kiri bwe kityo, Mukama Katonda eyatonda eggulu n'ensi, Katonda Kabaka asinga bakatonda bonna, mujje tumufukaamirire, mujje tumusinzenga. Kubanga emikono gye gye gyabumba olukalu ne giteekawo ennyanja n'emigga n'ensulo, gye gyateekawo ebintu byonna bye tulaba, era buli kimu ye yakikola. Obwengula n'ebbanga Katonda ye yabuteekawo. Nateekawo galaxy and galaxy ez'emunyeenye, nateekawo omwezi n'enjuba, nateekawo ebintu ebyewunyisa ebibeera mu bbanga eyo. Naye tetulina kusinza ebyo. Dawudi kyava agamba nti ffe tuli ndigaze ez'omuttale lye, tuli bantu be naye Katonda waffe. Leero bwe munawulira eddoboozi lye, temukakanyaza mitima gyammwe. Era bw'osoma mu Zabbuli ey'ekikumi essuula Zabbuli ey'ekikumi olunyiriri olw'okubiri okutuusa ku lw'okutaano, era beeyongera okutulaga lwaki tulina okusinza Katonda, okumussaamu ekitiibwa era n'okumutyanga. Batugamba nti mumuweereze Mukama n'essanyu, mujje mu maaso ge n'okuyimba, mumanyenga Mukama ye Katonda, oyo ye yatutonda naffe tuli babe, tuli bantu be era endiga ez'omuddundiro lye. Muyingire mu miryango gye n'okwebaza, ne mu mpya ze n'okutendereza. Mumwebaze mukuze erinnya lye, kubanga Mukama mulungi, okusaasira kwe kwa lubeerera, n'obwesigwa bwe bwa mirembe gyonna. Obwesigwa bwa Mukama bwa mirembe gyonna, era nti tuli ndigazi, tuli bantu be, tuli bitonde bye. N'olwekyo oba tuli bitonde nga ye mutonzi, tulina okuba abawulize gy'ali, tulina okuba abawulize. Ate ekyo si yakifunamu wabula ffe tukifunamu, kubanga tusazeewo okubeera wansi w'ebigere era w'ebiwaawaatiro by'omutonzi waffe mu bukuumi bwe obw'ekitalo. Bayibuli etulaga bulungi nti tulina okwegendereza n'okwekuuma, okwewala era n'okuggyawo ekintu kyonna ekiyinza okutwawukanya ku Katonda waffe. Tuli bantu be era endiga ez'okuddundiro lye, tulina okumusinzanga. Okusinza kitegeeza okusukkulumya. Bodira ekitabo kino n'okwata ne kino nga biri wano bwe biti. Ekitabo kino n'okisukkulumya ku kino, kitegeeza kino kisinze ku kino. N'olwekyo bodira ekitabo kino ebibadde biri ku levo emu bweti, kino n'okisukkulumya ku kino n'okiwanvu yaako wagguluko, kino kiba kisinze. Katonda atusaba tumusinze asinge ebintu byonna mu bulamu bwaffe. Ekyo ge makulu g'ekigambo okusinza. Era mu kusinza tuba tulaga Katonda nti gwasinga, gwe mukulu, gwe Katonda w'abakatonda, gwe Kabaka w'abakabaka, gwe Mukama w'abakama, era gwe wakitiibwa. Ebyo tusobola okubikola nga tubiragira mu bulamu bwaffe obwa bulijjo, awamu n'okubyogera. Mu kubyogera tulina okubanga Katonda ye mukulu ku kamwa kaffe. Gwe twogerako, gwe tusinza, gwe tusukkulumya, gwe tuyitiriza, kubanga asaanidde. Naye ate ne mu bulamu bwaffe, gwe omukyala naawe omwami, olina okusigala ng'obulamu bwo bulaga nti Katonda wa kitiibwa era kye yakola kya magezi ku gwe. Enjala zo, enviiri zo, omubiri gwo, olususu lwo, kintu kya kitiibwa nga Katonda bwe yasalawo kibeere. Okukikyusa n'okukifuula kuba kujoga na kunyooma
era kuba kulaga nti Katonda si wa magezi. Obadde okimanyi nti bw'okyusa enjalazo oba ogamba Katonda nti kale singa wantonda bw'oti. Obadde okimanyi nti bw'okyusa olususulu oba olinga agamba Katonda nti lwaki wabulwa amagezi okunkola bw'oti. Obadde okimanyi nti bw'ofuula ebifo bye ebyekyama gw'omusajja n'oyagala ofuuke omukazi, gw'omukazi n'oyagala ofuuke omusajja, oba ogamba Katonda nti amagezi gaali gaakubuze okunfuula omusajja oba omukazi. Kati Bayibuli kyeva evaayo n'egamba nti mutye Katonda, mumusinze, mumuwe ekitiibwa, era obubaka buno ababugoberera ababugondera mu mulembe guno balina okwawukanako n'abo abakutte kkubo ery'obujeemu. Kati mwe muli eyo abalokole, muli eyo abantu abasinza abeerowooza nti muli mu lugendo lugenda mu ggulu, naye sooka otuule ntende, weebuuze ebibuuzo bino wammanga. Obulamu bwange ddala buweesa Katonda ekitiibwa? Akamwa kange ddala kaweesa Katonda ekitiibwa? Era obulamu bwange buli lunaku bulaga nga Katonda ddala gwe nsinza yasukkuluma ku birala byonna? Bannassaayansi bafuuse ab'owaggulu okusinga Katonda? Bayibuli etugambye mukomeewo, mutye Katonda, mumuwe ekitiibwa, mumusinze. Era ebyawandiikibwa bituyita okusinza Katonda n'okumuwa ekitiibwa lwa nsonga. Mu Nakumu esuula esooka olunyiriro lw'omusanvu wagamba nti Mukama mulungi, kigo ku lunaku, olw'okulabiramu ennaku, era amanyi abo abamwesiga. Mukama mulungi kye kigo kyaffe ku lunaku olw'okulabiramu ennaku, era abo abamwesiga abamanyi. Y'ensonga lwaki atuyita tumutye, tumusinze, tumuwe ekitiibwa. Endowooza eriwo Sitaani gye yaleeta mu bantu egamba nti Katonda yandibanga yeggulumiza okwagala okumuwa ekitiibwa, si bwe kiri. Katonda teyeggulumiza, wabula Katonda ye kennyini aggulumidde era mugulumivu okusinga ebintu byonna. Okwetaba n'okwegatta ku ye, okuba abawulize n'okukolera awamu naye, mukisa gye tuli okusinga okumweyawulako. Mu Zabbuli eya 25 olunyiriri olw'omunaana n'olw'omwenda Bayibuli etugamba nti Mukama ye mulungi era wa mazima, kyanaava ng'ayigiriza ekkubo abalina ebibi, abawombeefu anaabaluŋŋamyanga mu musango, era abawombeefu anaabayigirizanga ekkubo lye. Mukama mulungi ennaku zonna. Mu bigambo N.G. White omuzaana wa Mukama byeyawandiika mu kitabo ekiyitibwa Amadaala agatutuusa eri Kristo, ku peeji ey'enkaaga mu mukaaga n'enkaaga mu musanvu, ekitabo ekyo mu luzungu kiyitibwa Steps to Christ, ku ky'okuyiga ekirungi ennyo ekiyitibwa okutegeera Katonda, batugamba nti singa tusizaayo omwoyo eri ebitonde kye bigamba, byandiyigirizza eby'okuyiga eby'ekitalo kubuulize n'okwesiga, okuva ku munyeenye ezitambulira mu bbanga awatali kkubo ddime oba eddembe oba eddambe, naye ne zitawaba emirembe n'emirembe okutuuka ku kantu akasirikitu ennyo, ebitonde byonna bigondera Omutonzi by'ayagala. Era Katonda akuuma buli kitonde kye kyonna era akijjanjaba. Oyo akuuma era awanirira eby'omu ggulu n'eby'omu nsi byonna, era n'enkazaluggya emu teyeerabirwa mu maaso ge. Abantu bwe baba ku mirimu gyabwe egya bulijjo, oba bwe baba nga basaba, bwe baba nga beebase, oba bwe bazuukuka mu makya, omugagga bw'abanga alya emmere ye mu nju ye ey'ekitiibwa, oba akasajja akanaku bwe kakuŋŋaanyiza abaana baako ku kamere kaako, bonna Kitaffe ow'omu ggulu abatunuulira n'ekisa, tewali zziga eritonnya Katonda lyatalaba, tewali kumwenya kwateetegereza. Singa tukkiriza ddala ekintu kino okweraliikirira kwonna okutaliimu,
tekwandi badde na kafo mu mitima jaffe. Tewandi badde na kusalirwa mu bulamu bwaffe nga bwe kiri kakano. Kubanga buli kintu kyonna oba kinene oba kitono kyandirekeddwa mu mikono gya Katonda atayinza kulemwa wadde okuzitowererwa ebintu ebiri ng'ebyo. Newankubadde nga bingi bitya oba bizibu bitya, twandifunye mu bulamu bwaffe okuwummula abalala kwe batalina. Muganda wange omulungi omwagalo, owulidde ebigambo bino nti singa tutaddeyo omwoyo ne tulowooza ku bitonde, engeri emunyeenye gye zitambulamu olugendo lwazo awatali kkubo ddambe oba nti ddime, okutuuka ku kanta akasirikitu akatone ennyo bwe kati, omuntu omugagga atuula ku mmeeza y'eriko emmere y'ebika ebingi n'abaana be, n'omuntu omwava ennyo lunkupa atuula ku kamere ka katono n'obwana bwe, abo bonna Katonda abeetegereza era abaagala. Atunuulira buli muntu mu bulamu bwe ne mu mbeera ze era afaayo. Wano ebyawandiikibwa bitugambye nti teri zziga litonya nga tategedde. Era batugambye nti teri wadde kantu konna ak'obutaliimu akabeerawo nga Katonda taketegeeza, n'enkaza lujja Katonda agifaako nnyo. Kyava agamba nti kale lwaki muyinza okweyawula nange, mujje gye ndi mwe abaana abaawo abamukomeewo ewaka, mumusinze mumuwe ekitiibwa mu ngeri esaanidde. Katonda atulabula obutasinza bifaananyi, kubanga mu bifaananyi temuli Katonda. Bw'osoma mu kuva essuula 2 olunyo olw'okuna okutuusa ku lw'omukaaga, Bayibuli etugamba bw'eti, teweekoleranga ekifaananyi ekyoli newakubadde ekifaananyi eky'ekintu kyonna kyonna ekiri waggulu mu ggulu, newakubadde ekiri wansi ku ttaka, newakubadde ekiri mu mazzi agali wansi w'ettaka. Tobivunnamiranga ebyo so tobiweerezanga, kubanga nze Mukama Katonda wo ndi Katonda wa bujja, abiwalana ku baana ebibi by'abajjajja baabwe okutuusa ku mirembe egy'okuba nakasatwe ne kuba nakana egy'abantu abankyawa, era addiramu abantu nga 10 na 10 abanjagala abakwata amateeka gange. Bannaddiini, njagala ekintu kino tukirowoozeeko. Mwajjawa okusinza Katonda nga mweyambisa ebifaananyi? Waliwo ebifaananyi bya Bikira Maria, waliwo ebifaananyi bya Yesu, waliwo ebifaananyi by'abatuukirivu, waliwo ebifaananyi eby'engeri ezitali zimu ebyeyambisibwa mu kusinza Katonda. Bayibuli etugambye nti teweekoleranga kifaananyi kyole. Newankubadde ekifaananyi ky'ekintu kyonna kyonna ekiri waggulu mu ggulu, tosobola kulowooza nti ono malayika kankole ekifaananyi ky'obono Yesu kuba ye ali mu ggulu. Bayibuli etugambye nti newankubadde ekiri wansi ku ttaka oba muntu oba nsolo, bangi bakola ebifaananyi by'enjovu, eby'empologoma, ebifaananyi by'engo, ebifaananyi by'emisota, ebifaananyi by'ebintu ebitali bimu ne babiteeka mu bifo bye basinzizaamu. Bayibuli etugambye nti newankubadde nga kiyinza okwefaananyiriza ekiri eyo wansi mu mazzi oba nvubu oba kyennyanja nga Dagoni, kyali kifaananyi ekyasinzibwanga mu mirembe egy'edda. Dagoni kyali kyennyanja, era olwaleero singa weetegereza bulungi okusinza ebifaananyi kuno kukyaliwo ate kuli ne mu ddiini. Ani yabagamba nti Yesu osobola omusinza ng'ofukamiridde ekifaananyi kye? Bayibuli etugambye nti teweekoleranga kifaananyi, tokifukamiriranga, tokiweerezanga. Kati okukifukamirira kintu kirala n'okukiweereza kintu kirala. Okukiweereza kye ki? Waliwo okukisiimuula, tugateko okukiwa ebintu ebiweebwayo, ebirabo, era waliwo n'okukitonera.
ebimuli n'obiteeka mu maaso g'ekifaananyi, okwo kwe kuweereza ebifaananyi. Okuweereza ebifaananyi kugattamu ebintu bingi. Waliwo okuweereza ebifaananyi ng'obiwa ebimuli n'obiteeka mu maaso gaabyo. Waliwo okuweereza ebifaananyi nga obisiimuula, obikyusa obizza wali, obyetikka, obyegendereza obutabikoonako kubanga birina kye bisobola okukolako eky'obulabe. Ebyo byonna Bayibuli etulambika bulungi nti kuba kusinza Sitaani. Era Sitaani yali akimanyi bulungi nti abantu tebajja kukkiriza kumusinza nga yeeraze nga bw'ali. Naye akimanyi nti abantu bwe banaava ku Katonda ne basinza mu ngeri endala, bajja kuba ye kennyini gwe basinza. Kati n'olwekyo muganda wange, Bayibuli etukubiriza nti mubaka bwa malayika asooka owookubiri n'owookusatu, abantu balina okudduka akabi ako. Era abantu bali mu katyabaga, era abantu bali mu mbeera za kuzikirira singa okusinza ebifaananyi kuno kuba kugenda mu maaso. N'osanga ng'ebifaananyi biri awo mu lujja, biri awo mu masinzizo, biri wano na wali, biri mu maka, biri mu bisenge, biri mu ddiiro. Era njagala okutegeeza nti abantu babyambaza, babisiimuula, babitonera ebirabo, babiwa ebimuli. Ebyo byonna Bayibuli ebiyita kuweereza bifaananyi. Katonda agambye nti ndi Katonda wa bujja, okuva ku bazzukulu n'abazzukuluza, bannakasatwe ne bannakana. Buli muntu yenna akola ekyo anaabonerezebwanga. Ate nze Katonda, ndi Katonda addiramu abo bonna abampulira ne baŋŋondera, okutuusa ku bazzukulu n'abazzukuluza, bannakasatwe ne bannakana. Enkumi n'enkumi gy'emyaka Katonda asaasira abo abatambulira mu lulyo lw'okumutya. Bw'osoma mu Zabbuli 81 olunyiriri olw'omunaana n'olw'omwenda, Bayibuli etugamba nti, muwuliremu abantu bange nange n'abategeeza, gwe Isirayeri, singa okkiriza okumpulira, temuubenga Katonda munnaggwanga mummwe, so tosinzanga Katonda munnaggwanga yenna. Katonda omunnaggwanga ayogerwako kano ye Katonda ki? Byebifaananyi abamawanga bye baasinzanga agaali geetoolodde Isirayiri. Era Isirayiri yali eragibwa okusinza Katonda, Katonda nga bamusinza okuyita mu kukkiriza. Era Yesu kye yali agamba omukyala oli Omusamaliya nti ekiseera kituuse abasinza Mukama bamusinze mu mwoyo ne mu mazima. Si kusinza mu mwoyo nga ebifaananyi biri mu maaso go ofumiitiriza ebifaananyi. Dduka ekibambulire ekyo. Obwo bulimba bwa Sitaani Bayibuli abakulembeze b'amadiini bazikutte mu ngalo, naye tebaagala kulaga bantu musana. Ate n'abantu obwesige bwabwe baabuteeka mu bannaddiini ababakulembera, tebeesomera byawandiikibwa kuzuula mazima wawe gali. Bw'osoma mu Isaaya 4 olunyiriri olw'omwenda okutuusa ku 17 batugamba nti, oba bakola ekifaananyi ekyole bonna birerya, n'ebintu byabwe eby'okwesiima tebiriiko kye bigasa, n'abajulirwa baabwe bo tebalaba so tebamanyi, balyoke bakwatibwe ensonyi. Ani yakola Katonda oba yasaanuusa ekifaananyi ekyole ekitaliiko kye kigasa? Laba, banne bonna balikwatibwa ensonyi n'abakozi b'abantu bonna, bakuŋŋaanyizibwe wamu bayimirire, balitya balikwatirwa wamu ensonyi. Omuweesi ng'aweesa embazzi n'ayisa mu manda, n'agisennyenta n'ennyondo n'agisaaza, n'omukono gwe ogw'amaanyi weewaawo ng'alumwa enjala, amaanyi ge ne gaggwaawo, nga tanywa ku mazzi n'ayongobera omubazzi, ng'aleega omugwa, ng'akiramba ne kalaamu, ng'akisaanya ne landa, n'akiramba kyonna n'ekyuma ekigera, n'akifaananya ekifaananyi ky'omuntu ng'obulungi bw'omuntu bwe buli, okutuulanga mu nnyumba nga yeetemera emivule, n'atwala enzo n'omuyovu, era yeenywerezaako ogumu ku miti egy'omu kibira, ng'asimba enkanaga enkuba n'egimeza,
awo eriba yanku eriyo muntu wewunye najitwalako nayota wewawo ngajikoleza nayo cha omugati wewawo ngakola katonda nakisinza ngakola kifananyi ekyole nakivunnamira ekitundu kyacho ngachocha mumuliro ku kitundu kyacho kwajja okulya ennyama ngayocha njoche nakuta wewawo ngayota nayogera nti owa mbugumye ndabi omuliro n'ekitundu kyacho kifiseeko ngakifuula katonda ekifaananyi kye ekyole ngakivunnamira n'asinza n'akyegayirira ngayogera nti mponya kubanga gwe katonda wange kyannaku kitalo ddala omuntu naddira omuti n'agubajja n'agufuulamu ekifaananyi ky'omuntu amatabi ne bagenda ne bagwokya mutanuru ne bagokesa buloka oba ne bagatwala mu kiyungu ne bagafumbisaamu emmere ebitundu ebirala ne babibajjamu embaawo omuti ogwamera enkuba ng'etonyenga n'enkuba katonda yagitonyesa bw'omala n'ogamba nti aa ekitundu kyakyo ekimu kankitonde mu katonda abantu bafukamirenga bamugambe nti mponya ayi jajja mponya kubanga ekyo ekiti bakibajjamu omuntu afaanana ejajjange kitalo mu zabbuli ey'15 olunyi lw'okutaano n'okutuuka ku lw'omunaana batugamba birina obumwa naye tebyogera birina amaaso naye tebiraba birina amatu naye tebiwulira birina ennyindo naye tebiwunyiriza birina engalo naye tebikwasa kintu birina ebigere naye tebitambula so tebyogeza bulago bwabyo ebyo bye bifaananyi abantu bye basinza mponya kiyina amatu naye tekiwulira mponya kiyina amaaso naye tekiraba kiyina omumwe naye tekyogera tekisobola kwogeza bulago bwakyo tekitambula kiyina engalo naye tekikwata naye n'okidduukirira n'ogamba mponya ayi mponya bayibuli etugamba bulungi wano nti ababikola bali bifaanana weewaawo buli abyesiga kyannaku era kitalo famire mmeka ezifukamirawo mu maaso g'ebifaananyi famire mmeka eziddukirira ebifaananyi bantu bameka baddukirira mu masinzizo ne beekuba mu maaso g'ebifaananyi nga bagamba ayimponya ekibambulira ebyo byagamba nga tebiwulira ekyo kyagamba nga tekiraba ngeriyo katonda atuula mu ggulu mu yeekaalu ye entukuvu eyeetegereza buli kitonde kyonna n'enkazalujja n'akantu akasirikitu akatono bwe kati kamunyeera ng'akalaba era ng'afaayo nnyo gye kali n'otamudduukirira n'odduukirira ogufaananyi kitalo nnyo mu kitabo ekiyitibwa essuubi eritaggwaawo ekyawandiikibwa omuzaana wa Mukama Ellen G. White ku peegi 354 ne 355 essuula ya 34 mu kitabo ekyo yatugamba bw'ati enjigiriza etegeeza nti omuntu ne bw'afa aba akyategeera njagala owulirize bulungi ebigambo bino kubanga Bayibuli etulabula era obubaka bwa malayika asooka butulabula ku myoyo gy'abafu batugambye nti enjigiriza etegeeza nti omuntu ne bw'afa aba akyategeera naddala endowooza egamba nti emyoyo gy'abafu gikomawo okuweereza abalamu ereeseewo obusamize obuli ku mulembe singa abafu bakkirizibwa okutuuka mu maaso ga Katonda ne bamalayika abatukuvu ne bafuna n'omukisa ogw'okuweebwa amagezi agasinga ku ago ge balina olwo lwaki tebakomawo ne bageziwaza era n'okuyigiriza abalamu ddala emyoyo gy'abafu singa gijja ne gibeera kumpi n'emikwano gyabwe abali ku nsi nga bannaddiini abamu bwe bayigiriza lwaki teboogerako nabo babalabule obutakola bibi oba okubagumya nga bali mu nnaku lwaki abakkiriza mu ndowooza y'abafu okubanga bakyetegeera bagaana okukkiriza amazima agajja gye bali nga omusana oguva mu ggulu nga gutegeezebwa emyoyo gy'ekitiibwa wano we wali omukutu omugumu ddala
Setani gwakoleramu okutuukiriza ebigendererwa bye. Bamalayika abagwa abakola byayagala balabikira mu kifaananyi ky'ababaka okuva mu nsi ey'emyoyo. Omulangira w'obulimba Sitaani n'akozesa obulogo bwe ng'atuula mu birowoozo by'abantu era nga bw'abalaga nga abalamu bwe basobola okwogera n'abafu. Alina obuyinza okuleeta ebifaananyi by'abafu eri abaali mikwano gyabwe. Ekifaananyi ne kirabika nga kya mazima, endabika, ebigambo, enjogera byonna nga byebyo byennyini ng'eby'omuntu weyafa. Era mu kusinza ebifaananyi okujjako kino kyennyini kye babumbabumba oba kino kye basala, ekifaananyi ekyoli Sitaani yaleetawo ate ekintu ekirala ne kibalukawo eky'okwogera n'emyoyo gy'abaafa. Era emyoyo gy'abaafa okwogera nagyo kuba kusinza bifaananyi mu ngeri emu oba endala. Sitaani yaleetawo okwogera n'abafu era mu ngeri y'okwogera n'abafu okubatya n'okubatiitiibya ne kubanga kye kimu ku kusinza Sitaani. Kubanga bwe yali ng'alimba Eva Kawa mu lusuku luli Aden, yamugamba nti Katonda yabalimba era okufa temulifa. Enjigirize yaza agikulaakulanya mu ngeri ye, agitaddemu tekinologiya wa kika kya waggulu ng'ayagala okukakasa nti abantu baffe abaafa basobola okukomawo ne twogera nabo, basobola okutukolako obulabe, basobola okututaasa n'otuyamba. Kati mu ngeri y'emu oba endala tugenda ne tubatya oba ne tubatiitiibya mu ngeri ey'okulaga nti bakyaliwo era boogera naffe era basobola okutukolako omulimu. Sitaani wa kitalo. Naye Yesu Kristo omulokozi w'obulamu bwo agamba nti komawo. Bantu bameka abasinza emyoyo gy'abafu ate nga bali mu ddiini? Bantu bameka abasula nga beeraliikiridde abantu baabwe abaafa nti bajja balumba olw'okukkiririza mu kusinza ebifaananyi ebyo? Naye njagala okulaga muganda wange nti singa ovaayo n'okkiriza Bayibuli kyeyogera n'ogisoma n'otula wansi n'osaba Mukama akuyigirize Bayibuli n'ogiyiga, ojja kukyuka, obulamu bwo bujja kukyuka. Okweraliikirira bajjajjabo ne bataatawo ne bantu abaafa obwo bwonna bwonna bujja kuba butaliimu. Bw'osoma mu Isaaya 8:19 n'olwabiri batugamba nti era bwe banaabagambanga nti mubuuze abo abaliko emizimu n'abafumu abalira ng'ennyonyi era abajoobojja, eggwanga tekirigwanira kubuuza Katonda waabwe. Ebigambo by'abalamu bandibibuuzizza abafu? Tudeere amateeka n'obujulirwa obanga teboogera ng'ekigambo ekyo bwe kiri, mazima budde tebugenda kubakeerera. Kale n'olwekyo Mukama akuyita olwaleero era akuyita okwewala okutambulira mu busamize, ogende eri abafumu okwogera n'emyoyo gy'abaafa, okwekyusakyusa, okukyusa omubiri gwo, okwewunda, okulaba nti oyagala okufaanana okusinza nga Katonda bwe yakufuula. Ekyo kyonna Katonda akimenyawo mu bubaka bwa malayika asooka. Tuderi Mukama, tumuwe ekitiibwa, tumusinze oyo. Era mu kusinza Mukama mulimu okumusukkulumya, okumuggulumiza n'okumulaga nti tuli mamativu n'ekyo kye yatufuula nga tumuwe ekitiibwa. Ekitiibwa n'ettendo biddire oyo Yesu Kristo mwana gw'endiga, ate ekitiibwa n'ettendo biddire oyo eyakola byonna ng'okwagala kwe bwe kuli, alagira ne kibaawo. Era naffe tuli bantu be, tuli ndiga za muddundiro lye. Amazima Mukama akuyita, Mukama atuyita tudde gyali, tudde amateeka n'obujulirwa gibiri bitukyuse, tudde eri amateeka n'obujulirwa. Kubanga Bayibuli etugambye nti bwe tutaakola ekyo amazima obudde tebugenda kutukeerera. Kusabira nga nange neesabira nti Mukama atuwe omukisa, atufuule abantu be, atufuule abaana be, atuwa omukisa gw'okwenenya ebyo byonna bye tutambuliddemu ebitali bya butuukirivu, tukyusibwe okumufaanana. Bw'anadda ku bire ffenna tugende gy'ali okubeera mu bulamu obw'emirembe n'emirembe. Kwe kusaba kwange nga mpita mu Yesu Kristo Omukama waffe.
Amina.